Zibadde essaawa 3:05 omubiri gw'omugenzi Major General Julius Oketa ne gutuusibwa ku Paalamenti nga omubiri gwe gwaniriziddwa amyuka Sipiika wa Paalamenti Jacob Oulanyah okumukubako eriiso evvannyuma kuba ye yali akiikirira amagye g'eggwanga aga Uganda People's Defence Force mu Paalamenti ey'omwenda. Major General Oketa yafa ku lunaku olwakeesa olunaku olw'omukaaga bwe yali addusibwa mu ddwaliro ly'e Cardick ery'e Bukoto. Ngono yafudde ekirwadde kya mutima. Major General Oketa afiridde ku myaka 6 era alese abaana 9 ne nnamwandu omu. Omugenzi Oketa yayingira amagye mu mwaka gwa 1979 n'agawummula mwaka gwa 1992 nga yawumulira ku ddaala lya Lieutenant Colonel wabula n'addamu n'ayitibwa mu magye okuyambako okulwanyisa Ssaabayeekera Joseph Kony eyali yayisizza enkuuli mu kutemula abantu b'omu mambuka g'eggwanga. Omugenzi y'abadde amyuka General Salim Saleh mu kubunyisa program ya Operation Wealth Creation mu ggwanga okujja bannayuganda mu bwavu. Major General Oketa ayogeddwako ng'omusajja omukozi omutetenkanya ate omuwulize awa banne ekitiibwa ateganya bw'aba asindikidde okukola emirimu egy'enjawulo era n'agituukiriza. Abadde bakola naye mu jjye lya UPDF bagamba abadde empagi nnene mu jjye ly'eggwanga ng'era eggwanga lifiiridde omuntu ow'omuwendo. Oketa abadde ofisa gwenyinza okwogerako ng'ofisa bwe kuba kutuukiriza mirimu nga y'ofisa omu gwenza okwesiga tubona omu omulimu ajja gukola kubanga ye abadde talina bino byakuwoza ate kino sikirina nga no, omulimu ne kubanga teguli mu layini y'amagye directly era mulaba y'omu ku bantu gavumenti be yatuma okugenda e Liberia nga waliyo problemu ya Ebola n'atuukiriza omulimu ogwo era pulezidenti waayo namwana omudaali ng'amusiima olw'enkola. N'olwekyo yabadde ofisa gwabadde owa omulimu n'otuula n'omanya nti ky'omugambye kijajja kikola. General Oketa yali musajja wa mazima nga mukozi kamanda abaserukale gwe bakkiririzamu twasoma fenna koosi z'endala ez'amagye era abadde mukwano gwange. Sikugamba nti amagye tufiiriddwa ne famire ye naye eggwanga lyonna wamu lifiiriddwa omuntu ow'obuvunaanyizibwa. Yasavinga eggwanga lye bulungi, yakola naffe bulungi nga talina nkwe, n'olwekyo ate yava mu ame ya UNLA, Uganda National Liberation Army, na joininga National Resistance Army nga talina mutawaana. Wabula babaka ba Paalamenti abaakolako n'omugenzi Major General Oketa Julius bamwogeddeko ng'omusajja eyeewanga ekitiibwa era n'akiwa banne. Omusajja alumirirwa eggwanga lye era bwe yateekebwa mu yafiisi ya ssaabaminisita w'eggwanga yakola wamu ne minisita avunaanyizibwa ku bigwa bitalaze okuddukira abantu b'e Bududa bwe bali babuutikiddwa ettaka n'abantu b'e Kasese abali balumbiddwa amataba. He believed and truly espoused the notion that the army is the people's servant. In essence, giving true meaning to the Uganda People's Defence Forces. This was in sharp contrast to some other men and women in uniform who brandish rags to disempower their armed civilians. Oketa will always be remembered for your humility and unreserved respect for the civil authority. I want to say my word of thanks to the wife of General Oketa. If you have ever served in the army, you will know as much by serving in the army. So he has not sit there. He's from Lira, Kira, Kabuku, you had to sit somewhere in West Africa or Memona. So, Mrs. General Oketa, you are now also a general because you've managed what to look up for your husband and you said this morning to you. But thank you very much. For all you have done in this Ghana South Africa, General Oketa, you are so blessed in peace. We shall continue praying for you as you go to meet your father, and one time you shall find him there. I have interacted with him on a number of assignments in his capacity as National Coordinator of Emergency Operations in the Office of the Prime Minister. I can tell you that when you have General Oketa in the lead, you'll be rest assured
Bwatyo kati afuso omugenzi Major General Julius Oketa bwakubiddwa keri sevanyuma wano ku Parliament. Major General Oketa anajjukirwa ku ebyo byazza ssaako engalo nga okuli okudduukirira abantu b'e Bududa bwe bali babikiddwa ettaka nga kw'otadde n'okulwanyisa ekirwadde kya Ebola mu ggwanga lya Liberia. Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuza ekisa. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, amalindire wano ku Parliament. This is Kingdom TV.